Hello. Hello. What did you? Yeah, we are warming. What's his name? Hello. Hello. Sir, Peter Nelwachi. Sematimba. Sematimba. Yeah. Hello. Merry Christmas. Hey, Wanzi. Merry Christmas, Seba. Bazilambati. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ebolozi uzuride. Kutinga mandiri mwana yafe. Ebolozi yo. Iyo nyini oriyo jaseba. Ay. Omwana kaye. Sogonege. Obude sawa mega. Gwezisura zikola kakosi. Mukuru. Kati. Sokole. Sebu. Nesokoneke. Obudakede. Na yene nkazi nsiru. Tuli wano kubala. Mukazi zigambye. Iliyofi wano kazali yosi. Andi siriwe. Mukazi zigambye. Esawa zigenda kukatali ifufu. Wandabe ku TV. Wandabe ku TV. Yeah. Wandabe. Gwezikola ku TV kati. Ala? Simba. Kati. Sokuliki. Kusande nazituka na tete. Nga vitai taliko. So gamba mbwaza agenze kusiri kumansi nga vitala tayaka zamuna kwata banange imbwa kasasino gasia mbodoli imbwa ya kusalo Enjiri ennongo seme ya binsanga wano nga bwe wandikibwa mu bitabo byaffe ebitukuvu eby'amawulire olwaleero bannange evudde mu kitabo kyaffe ekitukuvu ng'egamba bannange abantu bannaye bagenze mu byalo sikirabangako leero ogenda tujjulira wano mpozi nga tuyingira omwaka omujja twesabire bwesabizi naye ababbi bannange bagenda bayingire amaka gammwe gonna bagabbe mamanya olwa Christmas omwana bw'azaalibwa tusaba azaalibwe muffe eri ababbi abayaaye n'abalala bonna tetujja kukirwako tulina kwegatta bwegasinga kwaya nga tugamba nti olunaku lwaleero omwana azaaliddwa mulokoke mwanguwe muwone omuliro mwenda bali b'enguzi ababbi bakifesi bemupi abayaye mweyune mulokozi abawe omukisa. MTN Red Best Solar etutte binsanga wano okuwummulamu goba enzikiza ne sola esinga ku bbeeyi esoboka. Nyumirwa solar power empangazi ne garanti ya myaka 3 ku Red Best Solar Systems zonna. Buuza ebikwata ku Red Best Solar Power ku dduuka lya MTN erikuliraanye leero. Sasula ko deposit wa mutwalo gumu mukenda olwo osigale ng'osasula sengi 7 buli lunaku. Red Best Solar Power kino kya ddala. Esawa zigana kuwera emwe y'okumakya ne Super 3 zanya era wangule. Promotion ya Jamula Amaka ekomyewo era Ready Pesola egenda kukosa obukadde 5 bwa sente za Uganda okuza amaka ag'obujja okufuna omukisa okuwangula. Fuuka customer wa Ready Pay. Ba customer ba Ready Pay banyumirwa sola ez'omutindo nga zirina amataala amatangavu obulungi okucharginga amasimu, radio, TV n'ebirala bingi nnyo okuva ku nusu lukaaga lwokka olunaku. Ba customer baffe abakadde namwe musobola okubeera abawanguzi singa temwosa lunaku lwonna nga temusasudde mwezi guno. Okumanya ebisingawo kyalira edduuka lya MTN erikuliraanye. Light up your home the better way with Ready Pay Solar. Travel tips obako obunaakuyamba okutambulira ku nnyonyi ng'oli musanyufu. Bw'oba onoogenda ku lugendo lwonna olw'ennyonyi kyandibadde kirungi n'oyita ne first aid kit entonotono kuba obubenje bubaawo essaawa yonna. Teekamu amakerenda g'omutwe, bandage wamu ne antibacterial cream. Nga bukutosibwako Fly Emirates. More miles for your money. Omusajja fumo bw'olitunuulira tomanya nsolo ze lyakafumita. Eno ye ssaawa y'endala ku Lubogola.
Simba. Owuliriza ennyimba ennyumba ezaffe ezaawano ku rediyo emanyiddwa obulungi okuzisengeka. Zino ze nnyimba ennyumba ezaffe ezaawano ezinaakunyumira nate. Simba. Nazaliwa kukwagala ndiyanjagala ntekene mu matala. Olwo lwe lumu ku nnyimba empya ennyumba empoomu ezaawano ezinaakunyumira nate. Kanyamiza bu selfie kankubya screenshot Nyumirwa akawuka k'ennyumba ennyuvu buli ssaawa. Owuliriza ennyimba ennyuvu ezaffe ezaawano. Buli kika ky'ennyimba ennyuvu ezaffe ezaawano zinyumira wano ku rediyo Simba. Nyumirwa akawuka k'ennyimba ennyuvu buli ssaawa. Njakugoberera nga nsowera. Kono ke kawuka kapya bakola. MTN Red Pace Solar ekomezaawo binsanga wano kumpewo goba enzikiza ne sola esinga ku bbeeyi esoboka. Nyumirwa solar power empangazi ne garanti ya myaka 3 ku Ready Pace Solar Systems zonna. Buuza ebikwata ku Ready Pace Solar Power ku dduuka lya MTN erikuliraanye leero. Sasulako deposit wa $9,000 olwo osigale ng'osasula singi 7 buli lunaku. Ready Pace Solar Power kino kya ddala. Binsanga ne batuusi bako. NSSF okumanya ebisinga ku NSSF genda ku mukulu gwabo gwa www.nssfug.org oba mukubire ku ssimu noti nya M7 asatu musatu 15 atano musanvu oba noti nya M7 asatu musatu 15 07. NSSF a better life. Ukatibanafa Bank of Baroda n'amatabi agasoba mu 16 mu Uganda. Bank of Baroda kateekuwa omukisa okweggulirawo akaunti zaabwe eza savings ez'enjawulo kakono kugirako ATM kaadi yabwerere ku buli account. Weggulirewo classic account ku $2 gyokka leero, premium oba privilege savings account, era nga kuno kugirako n'ebirala bingi eby'obwerere okuva mu Bank of Baroda, era nga kugirako ne internet banking. Kyalira ettabi lyonna erya Bank of Baroda leero oba omukutu gwaffe ogwa websites www.bankofbaroda.ug. Okumanya ebisingawo weesige Bank of Baroda kuba ebaddewo mu Uganda okuva mu 1953. Bank of Baroda, serving you with passion. Bank of Baroda ekolera wansi w'amateeka ga Bank of Uganda. Just like the ones I used to know. There's a treetop, listen, and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I said I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas cards I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be right. Come on, everybody. Dum bang, dum bang, dum bang, dum bang. Hey, hey, hey. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark the herald angels sing, a new king born today, and man will live forevermore because
because of Christmas Day. Come on. Everybody. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Oh, little town of Bethlehem. Yasuze mukyalo kulikayo. Sawa. Chameleon we come again. In audio one, Christmas day we come again. Kakuja kusama saiba komulokosi. Ya tembera ya siri yechuse. Epino yuri muni yirida. Nina tukiriza ngokola. Mtweyu na masizizo. Tiwa wa mukafiri. Tezibuse abukayo na lusoko. Talina nyingi wachinyagule chiwabu. Olabi kucha mwatukuru na kuramu kama nisanyuri pikaji. Wachiri, weola ya kasente. Wachiri, yokula yokunigina. Wachiri, neweyo na mutalo. Lunakulu tuse. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana lunakulu. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana lunakulu sagalo. Lunakane dunia tukugira kurutindo. Ina kutusiba kuchikondo. Sekukulo tusanga kungudo. Atweyo na masinzizo. Watembera ya kuwagika vitondo. Sekukulu tekubula bidongo. Atagama nyimbibya. Umusanga yosebo. Afunyo mugongo. Nakati. Amasala bafumba. Naluli. Embutu situja. Nakati. Enyimba tuimba. Watembera ya dunia. Dunia. Tekae. Unakula sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana lunakulu. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana lunakulu sagalo. Lunakulu kulu. Sekukulu we come again. Pademan chameleon we come again. In audio one, Christmas day we come again. Kakuja kusama saiba komulokosi. Oh God, every Sunday ya kasi, newe viveranga birini. Obasanga basirwanira lunakulu. Luka komusakedi, kola babana, mbe bayu omusiru. Lunakulu obululu nobuto, omabuno mugaka, wabera wakwetala. Lunakulu amasizizo kebimba, natasaba sando, sanga ya kulembere chisinde. Wachiri, atuka yobutusi. Wachiri, naimba mwakaimba. Wachiri, na yeyu nabanywanyi, anje lunakulu tuse. Oh, lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana lunakulu. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana lunakulu sagalo. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo watoli na mpiria. Sikumala kwenja bana. Sekukulu lunakulu omululu nomuto. Omabuno mugaka, wabera wakwetala. Amasizizo kebimba, natasaba sando, sanga ya kulembere chisinde. Lunakulu kulu. Wali wasizotya. Ase nalinde nnyo. Notuli kuki. Njiya kyamisala naye sinafuna kyansa.
muire swami akokulya bwenterete. No one can take me nize mukwano twetereze. It's the number one Naira Ali. Mujepa wa we bag and fry. Wengula. Wabula baby on pani sompani say. Wengula. Hey, kukanala komu kwano. Wengula nze. Wabula baby on pani sompani say. Wengula. Hey, kukanala komu kwano. Wengula nze. Hey. Kali wasoka kunkuba kama